Mukunja. Oliwa. Wewe Mukunja tuli huo. Mukunja. Wewe Mukunja. Abase. Lekera. Urida yuko. Lekera. Wewe Mukunja. Wangambe onjaga tuli huo jangu. Jangu. Gwe Mukunja tuli huo. Kulidi. Wano terikwata. Jangu. Kulageko. Kulidi. Kwato liwandike kulida iko niliwandike wao. Kale gwe Mukunja otandika otumanyira gwe. Liwandike. Kulidi. Iconi. Yaman. Gaza. Mukunja tuli huo. Welete dogo toda mutumanyira gwe Mukunja gosobola. Ne uwo waduse wepimye na otandika otumanyira omanyira abaniga gwe. Bombo kya neli nyange liyo nditadde ogendo beko chokola dogo. Wamaja antu gende. Tugende. Mazi atandika oto. Mukunja. Mukunja mata korua. Sagalo nonye kutonde ndorua. Suwewa. Mukunja arua. Arua Mukunja. Mukunja arua yangamba nonya. Asulawa. Mukunja arua. Matako. Tugenda kuda next time. I'll come back. Agambo nonya ndi wuwo. Ndi waka wuwo. Ndi muchikomera. Matako. Nzenzuze misana. Hati wakando wazize chiro ndiogu. Omu armanis ame. Jijeyo lutandise. Gwe Mukunja ndowooza birabye nti bya ddala. Bitandika butandisi bombo yuti. Twagala tugobe futu soja atalina magezi ku kyalo. Yatandise ebikola ebyobutemu, ebikola ebyobutujju, ebikola ebyokwagala okwefula nti nno mwe mutiisa abantu ku kyalo muganda wange. This time tunira bulungi ogenda kupama. Waleetedde abatunze ku kyalo kati beebaka 12. Kupagadde nyegenda kwebakako ssaawa emu. Basange nga buli omu yeebase. Wadduse ne yonna gye waddukidde tugenda kukufuna. Ogenda kukwatibwa, naye ogenda kupama. Ogenda kutayirirwa. Erinnya lya Kamadi lirina okukwata Mukunja atapama Kamadi. Oliridda olina kawuka. Nawe tugenda kujjayo. Oho enkya. Leero tubadde wuwo. Enkya tujja nakawuka bombo kira tudimana yuti. My nigga pussy wall. Ogenda kakasa Mukunja atapama balabye. Nabawadde nti no bwano tulina okukyalawo. Ewuwo omukisa gw'olina twala omukazi azaalire mu kyalo era kayumbako mu kyalo akapakasi kube essimu bakajjemu omupakasi. Ate ogenda kulaba firimu endala olunaku lw'enkya. Anti mumanyiira abantu. Gw'oli mubbi. Tunoonya mubbi ku kyalo. Owa Nuupu Futu Soja ogenda kuvaako. Futu Soja Kalurubaka kubayaga tugwirako ddalwa ya baso nonya simpasi. Bino security tugenda kumuba kwatya tumbaleetere nga mazeno tayirirwa. Nobody tudimukajanga family fidimiganyose. Oze wange no yasa amadinisa gonna enjiji imagine nga n'abaana n'omwana wange omutaali awo. Nze wenna kyaddeeko ewuwo ekiro. Wasobodde okwemulula n'olinnya ttooyi n'owalampa ekikomera n'ogweri n'odduka. Ewo wasigaddewo demuwo, wasigaddewo n'oyo boyiwo. Nabadde n'obuyinza obubakola kyonna kye njagala. Naye tewali n'omu gwe natulugunyiza.
kuba babadde tebabiriimu. Okategedde essaawa eno top security yammwe embwa eyiyo essaawa eno ekuluma era ekukozesa ebyo eri mu ngalo zange era nina obusobozi essaawa eno giwa obutwa n'engitta naye sigenda kugitta olw'ensonga eno embwa tebiriimu. Bwe mba nakozesezza bwongo 5 nga nina security yammwe nga Kafangoni akalamba then wandyebuusizza n'otegeera nti kati obulamu bwammwe bwonna nteekwa okuba nze mbulina. Bw'ojjako Museveni security ye yonna kitegeeza oba omusigaza yekka. Obwongo bwe nakozesezza obajjako embwa eno nemba nayo bwenti nga gwakoze nayo gwagiriisa. This is Palaso. Fangoni mwe bennyini mwe mwagituuma Palaso. Bwe mbanga eri mu mikono gyange kati nga tesobola nakunnuma nga weeri wano. Nagiwambye njirina. 5 obulamu bwammwe mbulina mu ngalo kitegeeza olutalo lube lwa bwongo terubeera lw'amaanyi. Kati ngenda bakuba. Poliisi temubiyingiramu nga we mubirabye obulabi mutuyambe mubireke. 5 ebyo byeyasizza boyo obuntu ngenda bakuba. Owa Fangoni making sure sawa 12 oba munju nga weebase nga weggalidde totambula tobeera ku street ngenda bakuba. Eno embwa sigenda kugitta tebiriimu. Ndaga kumanyi golino gino ne boy. Njagala oyo mukunja jangame ndi nduganja kukuba. Bwana akimala mukamwango luyite lunnamulya. Kweze bila wempimu aga amatu nkwabyanze. Hassan Nduga ngenda kusalako enviiri kubanga nze nkumanyi ng'omusajja omu kubasinga wano okuba n'amagezi n'obwongo obungi. Naye olabika ke watandise okuza enviiri ngenda zisalako. Bino bye natandise 5. Kino kye natandise nkimanyi. Buli kimu kidobonkana tukiraba endongo eweddewo nga ffenna tulaba. Bino Hassan Nduga mwe mwalina okubanga mwabikola. Ne muteeka endongo mu layini abayimbi ne baba bayimbi, abali b'amayirungi ne baba bali b'amayirungi, abakubi b'emigere n'abalwanyi ne baba balwanyi kubanga buli professional nawe egwa temwakikola. Kati bwe mba ntandise okikola Hassan n'ovaayo n'otandika okuwanda. Bw'oba omanyi wabadde obyogeramu ng'osaaga Yesu osobola okola video ne weetonda. Bw'oba omanyi oli gumite nga bya ddala enkyanga mpitira mukunja yabitandise naye mazima ga Katonda abaana bano bagenda kwetta already abaana abawerako bamaze okubeera nga balumizibwa. Ndabye ka video ka Pest Vibes omukunja atasera gwe yasoose okubeera nga akolako emikolo agenze omukunja atasera omuvubuka gwasanzeeyo bamukubye ne bamubako na ebintu by'amasimu wallet buli kimu talina na kimu kyasigaza. Musajja watu akanyiza kwata ku nsawo akoko sigenda kazanya kubanga kwa amazima ga Katonda tekeetaagisa kalagidde ddala ekibuli bamukubidde ebyaddala nga bamubuuza omukunja atasera abirawo budde ki. Musajja watu ngagamba simanyi bamukutte ne bamukuba ne bamuggyako n'ebintu ebyo byonna. Icon Creed yagenzeeyo ewuwe w'omukunja atasera. Isimami Jagulo yagenzeeyo w'omukunja atasera. Oyo Pest Vibes naye yagenzeeyo w'omukunja atasera. Kati already abantu balinganga tiimu yonna nga ogimanyi banoonya mukunja atasera. Tukane mukunja atasera bannange. Abaana banene bagenda kwekolako obulabe. Omuntu yenna alinamuko ku magezi oba eddoboozi eryawaggulu yandibadde atuuza abaana baneeno kubanga gye biraga omukubbo tugenda mulaba ku buliri ate omulala asigale mu kolima mbu kale nange ngenda bakolako emikolo kale nange ngenda naye nga gwolwedde bamaze okukolako emikolo. Tunuulidde akatambi ka Pest Vibes. Tunuulidde akatambi ka Pest Vibes. Omuvubuka gwasanze owa omukunja atasera. Katonda wange. Ano kwa SMX Media nkujjukiza ntambula ne Nalongo Nabwira azze okubeera nga akunazaako ennaku y'abasawo abafere abasukusuubiza okubeera nga bakulombereddwa kyokka ne watabaawo kituuka mu bulamu obwo gw'omukisa gwo nga bwagusiba. Oyagala tunda ttaka lyo, oyagala genda bweru, oyagala kola ku visa, sente zikuyita myaganya gyangalo. Mukubireko ku ennamba y'essimu gy'olaba wansi mu nsonda ebisigadde obimulekere.